Bale, mwebale kutugo bila. Nze waso Emmanuel, ngawe manyonyo deko wali ya mabegako. Nti tulimukubo, tuole kende. Tuole kende wa mama Fina Jawanga, lila mami wafe. Babaji kutuita Jeno. Je tuole kende, okulabe kanti, tuwalayo. Mchalo na mama Midako, no mchaba ni Midako. Basolo kubanga ate, badamu kuriconsidinga. No kubako webatandikira ku nsonga endala. Mama Midako. Uli otya? Ndi bulungi. Je baliko. Kale sebo na mamichi. Obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Pozimu. Je tuli mpola mpola. Young boy. Omuku. Uli otya? Janti. Je baliko. Kale. Ogenda ko we sawazi. Wa mama. Wani? Wa mama. Mamani. Mama Fina. Mama Fina. Wajajawe. Okay, that's nice. Uli otya ko ogenda musinkana? Bomulaba ko genda kola ti. Bomulabye ko boti. Nda sanyuka. Ogenda kusanyuka. Okay. Chicho ogenda musa. Maloka. Ano mwana yagale muloka konzi yamka. Etanga na bure muri ogenda ku muloka njere. Kakati mama. Ekisoka cha vina tuolekedde. Yes sir. Soka weba zinga tina genda wala. Abantu bonna. Abegaide omchalo yokumanga. Tegubade kwegaida kukuka. Kwa abantu abataka wanzo mitwalo 10. Abana bemboze. Yeshewa. So ko beba ze buli muntu ye neye gaide mama fino tukokola ki okusonyo. Masuza mcha abala ba lifestyle Uganda. Nze nashuga Justin mama wa msinguzi Miracle. Ona koralero ndi ne Emmanuel tugenda wa mama Fina. Naye mbadde nsaba okwebaza abantu mwenna abakoze ekisoboka abalaze omutima omulungi omutima ogw'obuzadde beebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala abantu bakuliriddewo omubiri badde balooyabo mubasoka mumafeera olw'o omubiri gwe muyiyeewo olw'omutima omulungi nemusobola okunneegayirirako mama Fina okunsonyiwa ku byonna ebyatuukawo era na lunaku lwaleero okutuuka ku lunaku lwaleero ng'asobodde okumpita okutwala Miracle ewo neyanza nnyo neyanza ege sirina kye nsobola kubawa naye nsaba Mukama abaddizeewo sagala weerabire baatuwa ku ssente yes, ez'okujjanjaba nyongera okwebaza abantu abajjanjabye Miracle kubanga okuva lwe nasemba okubeera ne Emmanuel ku lifestyle nga mutulaba live tubadde nga tuddayo mu ddwaliro neyanziza obuyambi bonna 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 bwe mumpadde kakati njagala tutandikire ku kinyusi ekisoka kya byonna njagala otubuulire olutalo obutakkaanya wakati iwo ne mama Fina bwajja kutira bwava kuki obutakkaanya wakati wange ne mama Fina bwajja olw'ensonga y'omuzungu okuyingira mu bulamu bwaffe muzungu kyoyo muzungu ono amaze ndowooza ebbanga mu Uganda ajja bwati okujja mu bulamu bwaffe naye yalaba amawulire mami bw'amala okutuwa ssente tutute Miracle mu ddwaliro omuzungu ono yajja n'atusisinkana sifa abamunoonya njagala tugende mpola omuzungu oyo emboozi yagiraba wa yagiraba ku YouTube ku zino zetwatekako ku internet ye otyo omuzungu yamanya ge yani omuzungu oyo erinnya nemmanyirimu ye Jackie akolera kitongole ki Shule. Shule. Chikola mulimu ki? Abajja abaana abali ku nguudo. Ajja abaana ku nguudo. Okay. Bwe tumala okusisinkana omulundi gwasooka ne mama Fina nga kwali. N'ateeking over buli kimu. Omuzungu ongambye yalaba emboozi. Kati bw'agiraba guuya kufuna atya? Bw'agiraba yakakana mami na najjo omulundi ogwasooka
najja omulundi ogwokubiri okukyalira Miracle. Mami? Eh. Kati mva ku mami. Njagala nga tumaze okukubongamyeko nti baakuteekamu. Mami nga amaze osasula ssente neeza byali biwedde. Omuzungu akukubira atya, omufuna otya? Omuzungu mufuna bwe nti. Omuzungu twali tuli koso. Na waliwo omwami gw'atambula naye munnayuganda bamuyita JB n'ankubira essimu n'angamba nti asaba okunsisinkana waliwo ayagala okukola ki okulaba Miracle. Saagaana kubanga olonoonya buyambi nali neetaaga ebirala. Saagaana kyamazima omuzungu twamuleka n'ajja mu bulamu bwaffe naffe tetwamanya nti omuzungu bw'anajja mu bulamu bwaffe waliwo ebinaakola ki. Twali tumanyi waliwo ebinaakyuka naye waliwo tetwamanya nti waliwo ebinaayonooneka. Omuzungu oyo bw'atuuka JB amaze okukubirako omuzungu omusisinkana ludda wa first day yo? First day twamusanga bwayiise. Naye twali tuddayo ku koso olwo lunaku. Okay. Atuddayo ku koso okulaba dokita twamusanga bwayiise mu mmotoka ye n'atuvugako mpaka koso. Omuzungu? Bwe tutuula mu mmotoka omuzungu yalinga oba yatulabako edda naye nga yali atulaba ku internet. N'agamba nti Miracle nalaba Mama Fina ye alina engeri gy'amuyitamu. Nalaba Mama Fina konze yennyabo. N'agamba namulaba yabawa ssente. Konze yatuwa ssente era ssente zino ze yatuwa ze zitandise okujjanjaba Miracle wa ekoso. Natubuuza ekkoso mulaba dokita ki ne tumunnyonnyola dokita gwe tukola ki gwe tulaba. Natugamba ngenda kubabuuza ebibuuzo Mama Miracle ngenda kubuuza ebibuuzo konze yese konze yennyabo. Nagamba ngenda kubuuza ekibuuzo ekisooka Mama Fina yakuwa ssente konze sizeegaana yazimba era mmwebaza nga yali talina buyinza kumbuuza bikwatagana kwani ku mami kubanga ekyali wakati wange ne mami byali tebibyali byaffe byali tebimukwatako. Agamba naye ogenda kunnyinyonnyola ssente mmeka z'osigazaawo era mmeka ze wakakola ki embalira gy'abuuza gy'ataakuwa gy'atampa ne munnyonnyola ne mugamba nti batuwa ssente weziti ne weziti ne tukola kino twali tulina amabanja ne tusasula Miracle nga tetuna mtu alakukosa abadde tanafuna amaanyi tubadde tukola we tuti waliwo omusawo abadde amujjanjaba bwe tuti ne we tuti embitematema ssente tezaggwayo. N'ambuuza ku ssente ze baalaga era ze yayogera ze baakuwa lwaki zino teziriiko ze sijja kwogera muwendo lwaki zino teziriiko. Ne mugamba nti waliwo omuntu gwe twakola ki gwe twaziwa n'ambuuza muzimu wangaani namugamba jesi kufaayo eri Miracle n'ayomba. Omuzungu yayomba muntu wakuyomba nnyo n'ayomba n'agamba temuli supposed kuwa bannamawulire ki sente oyo munnamawulire abeera muyaye. Wamugamba nti ssente mwazi wako kunamawulire mukuba yabayamu batambuzako mafini ko omuzungu temuli supposed kuwa bannamawulire ssente bannayuganda mwantama mwagala nnyo okulya enguzi yatandikirawo okuyomba mpaka kugenda ku ddwaliro n'avuga n'emmotoka n'agitwala ewa Mama Fina ku mulyango ng'agenda mugamba ki tetwamuzanga munnamawulire we muntu muzibu nnyo ya ssente za Miracle. Ekyatabula omuzungu kekasente kewatulako n'owako munnamawulire otyo era okuva olwo ebintu we byatandikira gamazima wekaava we byatandikira okukola ki akavyo wekasinga okuvaawo okwonooneka. Kati mbuuza ebya munnamawulire byagoberawa ebya munnamawulire byagenda omuzungu yagenda mpaka ku New Vision yali alina baamanyiyo ne bosi waabwe ndowooza yali ayogera naye ngaayamumanyi yagenda yatuleka mu ddwaliro baatuwa ekitanda nga bamaze bagenda okuoperatinga Miracle omugongo n'agenda ku New Vision
kaseera kaba avudde mu theatre nga bamaze omulongoosa omugongo naye nfuna essimu eyankubirwa nti waliwo omuzungu abaddeko ku New Vision agenze n'ayogera ku nsonga za Miracle era n'aloopa munnamawulire oyo twawa ku ssente za Miracle ekintu ekyo kyankuba wala nnyo omuzungu amaze okugenda ku New Vision aloope munnamawulire namugjako eyankubira nenkwata essimu nenkubira Jeffy namugamba naye Jeffy mwazze mu bulamu bwa Miracle okumuyamba oba mwazze mu bulamu bwa Miracle okukola ki kubwonoona kubwonoona namugamba abantu be muloopye be baleetera obulamu bwa Miracle senga abantu abo tebakwata mawulire ga Miracle maama Phina teyandivuddeyo Miracle teyandibadde bw'ati wano mwewe mumusanze kubanga maama Phina we yajjira ku Miracle Miracle yali tatambula Miracle yali talya Miracle nga n'okuwogera ku zibu yeyamuyamba otuuka wale yali talina maanyi kubanga n'ebyokulya byali tebiriiwo nga talya ebyo byonna nebibagamba bagamba Miracle temwandikadde era temwandikunange senga bannamawulire abo tebaakola ki bangamba maama Miracle sibaddeeyo kubuka ejje naye kankubiraani kankubira Jacky mugambe ensonga azikole ki azesonyiwe namugamba nze mwambuuzizza ebintu bino nga mmanyi nti bikomyawo mwagala maama Miracle tukyusiza muko naye byabazungu bino si byangu obadde kya nakyo kyaŋŋamba nti omuzungu ayingira mu bulamu bwammwe atandika okusaba embalirira ya ssente ze baabawa omuzungu bw'asaba embalirira twagimuwa asaba embalirira ku ssente ezaataatuwa mbalirira ne tugimuwa yatubuuza lwaki zino ssente teziggwayo ne mugamba nti waliwo omuntu eyatuyamba okutuuka wano ge twawaako ku ki ku ssente zino n'agamba temuli supposed kuwa bannamawulire ki omuzungu sebo nga yagamba toli supposed kuwa munnamawulire ssente toli supposed kuwa munnamawulire yenna naye nga yakuyamba munnamawulire ekirala eyo tivi ya gavumenti nze nange nali simanyi nti ya gavumenti namanya ku olwo omuzungu yabyogera ya gavumenti temulina kusasula bannamawulire babukedde otyo nze tetwamusasula naye twamuwa buyinga wono w'omuntu ng'akoze ki akuyambye n'agamba naye mwandibadde mumuwa ezo ssente nnyingi n'atandika okuyomba bannayuganda mwantama mulya nnyo enguzi biki biki kati eyo nguzi yennyini agenda ayomba mpaka kutuuka ku ddwaliro twatuuka twalaba abadokita yatulekayo mu ddwaliro kubanga Miracle kolo baali balina okumuwa ekitanda okulongoosa omugongo kwali kuliko enkovu ezaali zizimbye awawonye n'awamu nga tewannawona bulungi yatuleka mu ddwaliro n'akomawo e Kampala bwatuleka mu ddwaliro enkeera ku makya Miracle aba ali mu theatre nenfuna essimu nga baŋŋamba nti waliwo omuzungu abaddeko ku New Vision era aloopye munnamawulire waaki wa New Vision ekintu ekyo nze nga maama Miracle kyankuba wala ngamuloopyeku New Vision kyankuba wala kubanga abantu bano be yali aloopa be baali baviiriddeko obulamu bwa Miracle okukola ki okutuuka wano we baali basanze Miracle najjako essimu ey'omuntu eyali ankubidde yali avudde ku New Vision nenkwata essimu nenkubira omwami bamuyita Jebbi omwami oyo yayankonekitinga n'omuzungu era atambula naye motokaye mukubira ne mugamba mwami Jebbi gyebale naye baŋŋambye nti mubadde ku New Vision muloopye munnamawulire wa New Vision ku ki ku New Vision ne mbagamba ekintu ekyo kye mukoze si kirungi nze mwambuuzizza nga mwagala kumanya butya bwe nkozesaamu ssente ne mba nnyonnyola ne mundowooza ebintu bikoze ki ebintu biwedde ekibatutte ku New Vision muloope munnamawulire gwe mutamanyi gye tuvudde naye kyeki naŋŋamba yaŋŋamba nze sibaddeeyo ekyamazima ye we yaŋŋamba nti ye tabaddeeyo
ali ku kitongole naye kaakubira ejjaki amubuze waje akola ki ndowooza yanjijako n'akubira jjaki jjaki ye muzungu yanziriza amawulire ejjaki agambye ye ayagala bannamawulire basasule sente ezo zatatuwa munamola sasule sente ki zetwamuwa fenga akasimo ketwamuwa ayagala ayagala azize sente z'omwana Mugamba, nayogera naye yennyini Jacky ne mugamba twandibaddeyo tetutuuka wano. Banga abantu bennyini okwekwatako okuddamu okukola ki? Okumaliriza ensonga. Okumaliriza mmirako. Biki ebimwetaagisa. Jacky n'agamba kale ekyo kikoze ki? Kiwedde. Nze nalowooza biwedde. Yagamba biwedde, nalowooza nti biwedde. Biwedde. Twali lunaku lwa Sande. Atukyali ku ddwaliro. Jacky n'asituka. Najja. N'angamba tugenda Maama Fina. Ne mugamba. Yagala byogera ekigambo Jacky oseeko Jacky omuzungu. Jacky omuzungu yajja. N'agamba ku Sande nti tugenda Maama Fina. Ne mugamba nti Maama Fina. Tosobola kumala gamulaba bw'otyo. Alimu mu motoka basatu. Yeah. Bagamba gwe tutwale fe tujja kukola ki? Tujja mulaba nze sakola nsobi. Yangamba yayina ayina byayagala okwogera ne Maama Fina ng'akozire ki? Ng'amulabye. Ne nagenda mbagamba mu motoka nti temusobola kulaba Maama Fina. Twavuga ne tutuuka e Bulenga. Tebaamulaba yavaayo ayomba. Nze ne nkomawo ku ddwaliro. Ne nsirika. Waitawo lwali lunaku lwa Mmande ne bankubira ne bangamba nti omuzungu akedde wano ne mbagamba bannaabo aba New Vision ne mbagamba nze kye muba mumanya siina mukono mu kuwabira kwani kwa bannamawulire era sibirimu omuzungu we akeera ku New Vision kadde mwaka omulungi n'akola atya yakera ku New Vision nze bankubya ne bangamba omuzungu ali wano ayagala sente zaawe bannamawulire zikole ki de ne mbagamba ensonga ne mbagamba nze siina mukono mu kuwabira kwa bannamawulire era siina bujulizi bwempa ku baani bannamawulire essimu yavaako waayitawo ennaku lwokusatu ne batusiibula Enzira ewaka ewaka nasangayo embeera etategeerekeka. Mukyala ajjukira yali yateebwa. Nga waliwo abavubuka n'abakazi abeesibye obukaaya tebalabika maaso bajja ne balambula ennyumba ne bagyetooloola. Ne tubeera ku bunkenke nze nasalawo ngaze akyayagala obulamu n'okulaba ku baana bange. Ne nvaawo ewaka ne ŋŋenda wajjajjange okutiriyana n'abaana bange. Kalinyala tukomewo awo kwaha. Bwe nagenda ensonga yemu gye ndiko mba ndi eyo ne bankubira essimu ne bangamba nti bannamawulire bano baali bakoze ki basibiddwa essimu gyakukiraga batya bannamawulire basibiddwa bameka abasibwa babiri yasooka okukwata sitole yange yammirako ne bankubira ne bangamba nti n'omulala yali akoze ki asibiddwa namawulire mpisa bubi nalinnya ne nva emitiiyana n'abaana nabalekayo ne ŋŋenda ku New Vision nadduuka ku New Vision omuzungu yaliyo n'aŋŋamba nnyonnyola abantu bano kwe wava owe bannamawulire ki sente namunnyonnyola nabannyonnyola ng'ebintu we byali era nga we nali nnyina okukola ki okubyogera waavaayo enkeera bankubira essimu nga baŋŋamba nti tuddeyo ku New Vision tukole ki tuteese ne bannamawulire tulabe ki ekyokukola ki ekyokukola twaddayo ku New Vision era nze twagenda baatutwala mpaka ku poliisi nga baagala ensonga tuzikole ki
tuzimale iye ensonga twazimaliriza ne bannamawulire nabalekawo nga bakyawa statement ne banzizaayo ku new vision nibibizoni nayogera ne babosi ba bannamawulire bano ebintu byaggwa nze naddayo ewaka bwe nzirayo ewaka nafuna essimu ya mami ku makya nangamba nti okimanyi neera bakatongole basuze mu kukomera iye mami namunnyonnyola kuba ye yali talina kyamanyi namunnyonnyola ebintu bino gye byava mpaka we byali bituuse bannamawulire bano bakoleki basibwe mami yangamba nti gwe genda ogyeyo ki mugyeyo omusango kubanga abantu abo tebateekeddwa kukolaki sibwa ekyamazima nali nnyirawo nakubira omunnamawulire omu ne ngenda ku new vision ne tugenda ku poliisi ne njijayo omusango sirina ssente zampeebwa nga we byogerwa nti basonda ssente ne bampa ssente ssente munnamawulire ze yali atuka sirina ssente zampeebwa era nze nali mmanyi ebintu bikoze ki nazeemu okuwulira mu nnaku ezitali zaawala tibannamawulire bano baawummuzibwa ku mirimu kyamazima kyampisa bubi naye nga n'omuzungu eyali abireese n'omuzungu jaki yali amaze okuddayo mu amerika nga amaze okukola ki okuva mu uganda ngaamaze n'okugobesa bannamawulire nategeera nze nga nze nti buli kintu mu bulamu bwaffe kijja n'ekigendererwa ekyamazima omuzungu ono yali tazze kukola ki yali tazze tuyamba wabula yali azze kwonoona yali azze kwonoona we yamala okwonoona ebintu ye yali nnya n'addayo mu amerika kubanga ebbanga baŋŋamba abatambula naye si mukyala mwangu n'ekirala nti amaze ebbanga mu uganda tetwali tumanyi azze tuyamba naye yali tazze tuyamba naye njagala kwetonda kulwa bannamawulire bano kubanga nze ng'omuntu nange mumutima kikyannuma abantu bano be baviirako mirako okubanga mumulaba enfaanana gyafaananamu abeerawo ati bannamawulire bonna abayimiridde mu kintu kya miraka be baviiriddeko okubanga miraka akola ki atereere ate essaawa yemu basibiddwa ku lwange oba ku lwa mirako kubanga nze maama wa mirako baba basibiddwa ku lwange nsaba kwetonda ku lwa bannamawulire bano nsaba mwami nsaba bannamawulire bansonyiwe byonna ebyabatuukako ku lwange nsaba n'abalabi ba lifestyle bansonyiwe kubanga saali mwenkanya osanga nandibadde siina kunnyonnyola muzungu butya bwe nkozesaamu ssente zino naye namunnyonnyola nsaba kusonyiyibwa mu maaso gammwe nsaba kusonyiyibwa eri abalabi bonna eri bannamawulire bano n'eri mami ekirungi tugenda mami ojja kufuna omukisa ojja kwogera naye ebigambo bino ojja bimwegambira maaso ku maaso kati kambuze ekibuuzo kimu omuzungu okujja mu bulamu bwo kikoseza kitya kinkoseza nze ng'omuntu ayonoonye enkwatagana yange wakati ewamu ku bannamawulire akuba nti nebaza mukama nti bannamawulire bano tebanyiiga nga nze we nali nkolaki nali nsuubira era omu ku bannamawulire kubadde naye era essaawa zino tuli naye nze kyankozaamu kubanga kyayonoona enkwatagana yange wakati ne maama Fina kyankoseza ddala kubanga ye muntu omunene oba ye muntu ow'omugaso mu bulamu bwaffe ne mirako
acha sinze nyo okuteka yo mutima okujanja bani mirako kati ate enkolagana yange ni mama fina bwaba ajita kiba kya nkoseza ddala yesebo okay kale ekyo songa tujitegedde bulungi nyo ensonga omukyala azogedde gezava yonna mubyewuliridde byonna abadde abennyonnyola the good thing tugenda mafina era tugenda kwatutuuka mu kaseera akatali kawanvu tuli mu kyalo mwennyini mwasula